Trabalhamos todos e algo que se zona corralero, quando isso não quente vem espactive. Yes. Aluna cora Tuesday, 21st of May, 2024. Wetuli holiday yo tujitambuddeko omwezi nagwo era tugutambuddeko wala wewaawo. Abaana bano bali ewaka, abazadde, abakozi, ba anko, ba brother bonna. Today tugenda tunuulira stress. Yes, umanyi stress eyo kati abaana bali kumpi kuddayo ku ssomero. Actually, most of them are going back this weekend, abali mu boarding, and then next week abali mudde. So nkimanyi parents right now kaseera kazibu nnyo, bali mu kutegeka school fees, zivaawa ate twakava basuubuzi amaduuka badde bagagadde ate ne bagagula, kati ekonomi nayo etabuseemukko, bintu bingi nnyo ebadde bireese stress. Naye leero tulese medical expert Mr. Seth Taremwa, era nga agenda kuba tunyonnyola ku stress dangers ate n'engeri gye tusobola okukihandolinga nga tutuuse mu embeera. Ngenda kuya ne mpaka saa tano. My name is Stella Nante. Mwase mtia. Yeah, wow. YouTube ne Facebook je tuli nyo. Thank you Rose Farm and YMCA ba sponsors ba sheno. Tuyanze nchoyanze ege. Well, today, yeah, let's look at stress. Katutunulie bintu ebyo. Waliwo obuntu obutini nnyo obumalako emirembe, no ne bumalako emirembe, naye ng'ate waliwo obu solutions. Just kantu katini nnyo k'osobola okukola ebintu ebimu n'obimma amazzi, ebirala biba bikususeeku, n'olaba medical expert mu your field, n'obaako gw'oyogera naye okenda okukola stress ng'egenzi. Yeah, there's a solution to every problem, and that's why we have medical expert Seth Taremwa. Tugenda kubatinyumyamu tulabe. Yes, Taremwa, tukwaniriza nnyo ku studio yaffe eno. Ndi musanyufu okubeera wano. Mwasuze mutya abatulaba? Stella, mpulira essanyu lingi kubanga we tujja wano okwogera ku stress ate n'osanga nti omutesitesi yali musanyufu bw'ati. Kikongera maamaanyi. Amina. Kiraga nti at least tali stressed. Amanya nze Dr. Seth Taremwa, nkolera ku ddwaliro erya sika ya IHK e Namongo. Wembeera wenkolera. Ndi amejeno doctor like sinaba kukuguka mu kintu kyonna, naye nsobola okulaba byonna. Otadde n'aba stress otadde n'aba stress fa abasinga obbala bakoze seera ebisinga abantu omuntu ajja mu ddwaliro tukira kuffe. Katugwa agamba nti Stella leero ekikuleese si malaria nayo ni stressed. N'ogamba kati olina okukola kino ne kino, ekiba tekisoboka olina okulaba ono. So ndi musanyufu kujja kwogera ku eno ensonga. Kye kiringa ekirwadde kye ndowooza oba ebintu kye tuyitamu naye kye tutawa maaso. Tetukiwa maaso ate oluusi singa nti olwadde malaria n'ofuna omusujja n'oddukira mu ddwaliro. So kintu kye tulina okuteeka ku essira, ne tukyogerako ne tukitegeera ne tumanya kiki kye tulina okukola. Seth, mbadde nga tetunagendako mu definition ya stress kwanga bangi bagitegeera bulala. Doza tusooke tutunuulire lwaki wasalawo n'ogamba nti manyi I'm a general doctor naye n'ebino ebya stress kanyingiremu, kabiyingiremuko mbeeko binyamba. It's a sensitive topic. Yes. Okulaba ekisinga okumpa amaanyi okwogera ku stress, ffe ng'abantu buli omu ayita mu stress. Like everyone get stressed. Nange ng'omuntu oluusi get overwhelmed. Ne nfuna stress. Naye nga misomo gyange nga nkyasoma ne ntandika n'okukola, enze nga ndaba nti waliwo ebintu bye tuyitamu naye tetubimanyi. Kati ate bw'ofuna omulwadde ajja n'ayogera, tolaba leero nina omusujja, nasuze seebase, omutwe gunnuma, ne mukebera buli kimu n'osanga tekikoze ki? Tewali kyalina. Tewali kyalina. Lusa akoye nnyo n'omugamba oli stress, abamu bagamba nedda. So ne nsanga nti
omuntu omugamba genda kwe waka wumula kwe nakubiri odeyo kumulimu osanga nti nenda banti kye kintu ekisinga otukosa naye nga tetumanyi yes katubere ku mirimu gyaffe katubere waka katubere katutambula we experience stress okay so nempulira nti kintu kyenina okwogerako kintu kyenina okutegeera manye ate we mfunye guno omukisa nempulira essanyu at least ngenda kwogerako eri bangi bategeere kiki kyekitegeeza enkya omuntu n'obwajja mu ddwaliro n'omugamba naye seevu banyabo leero tulaba nti betukoze test zonna ziri bulungi okola ki emirimu gy'ogitambuza otya amaka gali gatya ate abantu tekibanyiiza ate lwaki ombuuza bino ebibuuzo ekindeese wano omutwe so ndaba nti kye tulina okutegeera kituyambeko ng'abantu kiyambeko n'abasawo abatulaba kiyambeko ne gye tukolera kiyambeko n'ebye tukola sala tutegeere kino kiveewo okay weewaawo kati katutandikire ku stress gwe nga doctor stress ogitegeera otya kati nze okutegeera stress nga sitaddemu lusawo lungi kye kiseera osanga nti omuntu alina okutya kw'amaanyi okusinga ku kw'ekyo omubiri gwe kusobola okola ki okuhandulinga kati ekintu bwe kiyitirira n'ofuna ng'ekikangabwa n'ofuna a difficult situation nga tomanyi kikya kukikolera kati omubiri waliwo engeri gwe kukitwalamu like there is a reaction that happens and that is a stressful event and that's what we call stress omuntu n'akugamba nti nampulira ndi stressed so kiva ku ebyo byetuyitamu byetukola katugeze nti olaba omubiri gwaffe engeri katonda gye yatutondamu yatutonda bulungi nti n'atuteeka mu nsi nga tusobola okuyita mu mbeera yonna kati naye waliwo bwe kiyitirira nti ne tusuka ku eyo levo ey'omubiri gwaffe okukola ki okuhandulinga kati nekireetera stress okubaawo ate oluusi abantu bategeera stress bw'omugamba stress tamanyi maybe bankyaye maybe sente zibuze sirina kyakulya but n'obulwadde bwokka nabwo bukuleetera stress ku ki ku mubiri kati gwe bakyaye n'alwadde n'afunye akabenje na aluzinze ow'oluganda ffenna omubiri waliwo guyitamu ebyo kati bwe kukiyitirira nga you can't handle then a stressful event shows up so that is what I call stress okay and oza tutandikire ku bantu abakulu bana oba bazadde oba any omuntu omukulu yenna kiki ekibireeta stress eyo nja kugamba nti oba ogamba bwe tulaba ku muntu ekireeta stress stress ya bika bya njawulo waliwo stress gye tuyita immediate stress or acute stress immediate stress like ekintu nekibaawo n'owulira nti otidde ate waliwo ne long term or chronic stress kati bwe tuba tu stress ng'etutawaanye tutawaanye mu ngeri yanjawulo phases kati njagala tuddemuke emabega twejjukanyanga bwa bwe twasoma history nti katonda bwe yamala otutonda yatuteeka mu nsiko nga bino ebizimbe tebiriwo so njagala kutangaazako ku bantu omubiri engeri gye gukolamu saala tutegeere stress evaawa negendawa kati bwe baali batutonda ne batuteeka mu nsiko batugeze nga bajjajja baffe abedda baali tebalina nnyumba nga babeera mu nsiko baliyo ebisolo kati buli bw'osinkana ekisolo katugeze osinkanye omusota ttimba eri awo tomanyi kyakkola either gujja kukubuukira either ojja kudduka oba kasota katono osobola okukalwanyisa kati mu mibiri gyaffe waliwo kye tuyita fright and fight mechanism fright and fight mechanism ekyo kintu kituyambako
ngabuli bofune chikanga bwachonna that's what happens kati bwetubera wano kati muntu nakutisa is that ofune ebirozo nziruka obanne kati mwecho omubiri gugezaako waliwo ebibaawo mu mibiri gyaffe nobeera nti otuukaawo tugeze nekanzo omusota kati nja kubeera nga ndaba omubiri omusaayi steady guteeka maanyi like osanga omubiri guteeka amaanyi mu masozo osobole okulwana oba osobole okukola ki okudduka in that way the body is trying to overcome the stressful event kati mu kiseera kyakati tetukyalina misota tetukyalina tiger oba lions around tubina tulaubira babiri olina okugenda entebe okulaba ebyo naye kati emisota gyakyuka obulamu bwaffe bwetukola ki bwetuyitamu byosanga nti ebisinga okutuleetera stress emirimu gyetukola entalo mu maka eyo stress gyekola ki gyeva otuuse ku ssomero ne bagambe nkya exams tosomye omubiri gutandise okukola ki okweraliikirira and you're getting into a stressful you're getting a stressful encounter so kyensobola okugamba nti stressors zibaawo ebintu ebitustressinga bibeerawo ate tujja bijjako so kati tulina okulaba engeri gyetukola ki gyetubiyitamu so nga bwe ŋŋambye nti ebisolo byakyuka kati bingi tosomye tolidde sente zibuze abaana baabo bali kumpi kuddayo ku ssomero baagala 70% tokola ki togirina obadde ku mulimu nga wakuwa timeline egaanyo lemerwa ogituukirira obadde n'omwagalwawo n'agamba agenze oba ne mufuna obutakkaanya ne mulwana like ezo z'ensolo kati zetukola ki zetulina zetulina zetusinkana kati so osanga nti engeri gyetuyitamu stress fa abazadde abantu abakulu stress evaawa ensolo zaffe ziriwa nga bwenyonyodde cause abantu abakulu balina emirimu abasuubuzi basuula bakola business naye emisolo gikoze ki giyitiridde obadde mu town n'omala wiiki namba nga tolina kyokoze ki kyofunye saati ya 10 kati ya mutwalo so n'olaba nti otandise okweraliikirira kati okwo okweraliikirira byebintu ebituleetera emibiri gyaffe okukoowa n'osanga nti tosobola kukola ki tosobola kiyitamu ekirala tugendako omusayansi nnyo waliwo ebintu katonda bye yatuwa olaba you have a skin hair legs naye waliwo ebintu bye tutalaba naye abasawo bayinza okuba babitegeera nnyo kati waliwo center buli kimu kye kibaawo ku mubiri gwaffe obwongo or the brain has control over it kati lwosanga nti bwe tuba tuyisemu eno stress n'ofuna ekikangabwa kiki ekibaawo ukitegedde so osanga nti ojja kweraliikirira bwe weeraliikirira ojja kufuna ojja kusanga nti omutima gukuba nnyo ojja kusanga nti tosobola kwebaka bulungi by'obadde okola nga ogwo okubeera wano you can't focus ebirowoozo bibeera ko bitinitini kati mu mbeera zaffe nga oli bulungi oli wano olidde onywedde tolina kikutawanyiza waliwo paati y'obwongo ebeera wano mu maaso ebaita pre frontal cortex yetuyambako pre frontal cortex kati wano wano bweyisa wano obwongo bwe butandikira eyo paati eyetuyamba bingi mu kupulaninga mu kujjukira like it's like has an executive function on our body kati bwe tufuna stress oluusi eyo paati eba tekyakola ki tekyakola ekola but waliwo paati endala mu bwongo kati omubiri gwe gulina okujjayo zitandika okukola beera eyo munda tini bwe buti kati ku
kwecho osanga anti woja call it the limbic system if it is activated waliwo bingi ebibaawo anti bajja kugamba niwe na get stress manyi ma hormones change bingi ebibaawo tuyinza obutagenda mu ebyo kati ebintu ebyo osangira omubiri omutima gutandisa okuba gutandisa okweraliikirira abamu batuyana waliwo yagamba nti ye okumanya nti ali stressed mu kamwa awulira akakalira so kati tokyategeera tokyajjukira byobadde okola ki byobadde okola kati ekyo ekikangabwa bwe kibaawo ku ekyo ekiseera like omubiri that is gwe gugezaako to fight or fright kati bwomala bwovaawo netulaba nti ebyo byonna bibaddewo ekikangabwa bwe kiri obuuziza nti abantu abakulu stress bagiyitamu batya nga bwe ŋŋambye mu mirimu gyaffe fees zibuze bintu biganye so fenna that physiological response happens mu fenna kababa abaana kababa abantu abakulu bwetufuna ekikangabwa bwetufuna entiisa bwetufuna ekibaawo kikola ki kati waliwo bw'osanga nti kiyitiridde katugeze nti nze mbeera ku mulimu naye ntya buli lunaku ntya buli lunaku waliwo obutofaalo nga katandise kantu katono nnyo naye nekigenda nga kigejja ekigenda nga kyeyongerako rather katugeze nti ntuuka ku mulimu late boss wange n'angamba why are you late every day kitegeera kati nenteekako okutya nentandika okweraliikirira buli lunaku n'ebirowoozo byange nebikola ki nebikyuka nembeera nga ntambula neŋŋenda mpola mpola kati otuuka ekiseera n'osanga nti kali kapaati kenkugambye ak'emabega omubiri kukozesa nnyo kati it is excited all the time ate n'osanga nti bw'osangira abantu tutandika okufuna okuwulira nti omutima gukuba okuwulira nti teweebaka you feel unease all the time kati byebibyo ebikola ki byebibaawo so kati ekyo kiseera kye kiseera kye tusinga okutya nnyo ate kye kiseera ekyetulaba ennaku zino abantu kaabe mukulu kaabe muto kaabe mwana kaabe muzadde kaabe ali ku mulimu fenna kye tukola ki kye tuyitamu so ekiseera ekyo because awo gwe sitera ogenda okugambira kangendeko ku ddwaliro ntegeere lwaki omutima gwange gukuba nnyo ka lwaki nfunamu omutwe lwaki neeraliikirira so ekiseera ekyo kyekindeeta wano neŋŋamba kanjogereko ku bantu bategeere nti nebino ebintu bikola ki gyebiri bibaawo ate tusobola byewala waliwo abantu ebintu byebakola tuli bantu bakulu byebakola okugyako stress omwenge ebidagaladagala bikibuga basobole okwerabira ebizibu byebayitamu or something ebyo ebintu byebakosa batya kubanga bagamba nze ndi bulungi kati nina sleeping pills nina anti stress manya medication byebakosa batya abo abantu abakulu kati waliwo ebintu byetukola ng'oli stressed ate buli muntu ayita mu byanjawo I'll be angry stress weba ntuka ku mulimu buli ali nimuyombesa naye yandimbuziza good morning tukola ki tuyomba most people yell at others abalala bafuna obusungu bw'amaanyi abalala osanga nti beebaka nnyo like awulira ayagala kubeera mu ki mu buliri naye n'otulo tetuliyo n'ayagala kubeera ki mu buliri abalala bafunamu ebirowoozo okunoonya ebintu ebibasanyusaamu like ekinaakujja ku kino kw'osangira nti omuntu atandise okunywa ku ki ku mwenge kubanga omwenge gugenda kukuwa essanyu waliwo obutofaali mu mubiri omwenge gwe buta n'okola ki n'obeera nga yeerabidde ebizibu byo by'obadde nabyo kati abantu netutandika okunywa omwenge n'obeerako okusigala ntandika okunywa ku sigala
So we lose focus okay. most of the things. We tugenda okutandikira nga tukomyewo. Ya tukyayogera ku stress, okweraliikirira okwo, okutya okungi, abantu bangi bingi bye bakola nga bali stressed, omwenge, enjaga, ebiragalagala, crime, you know, okwetaba mu crimes and all that. Bingi naye gwe okola otya ng'oli stressed, osobola otuwa ku magezi oba naawe n'obuuza nti nina kye mpitamu nkole ntya. Omusawo wali wanagenda kuba biddamu. Tovaawo, tukomawo. Dr. Seti Tarima yatudde dda mu studio atunyonnyola engeri stress gyekosaamu omubiri. Tugenda maaso kaawo okulaba biki by'osobola okukola okwewala stress. Si kyangu, but I think you can try, because at the end of that day waliwo ebintu by'osobola obuntu obutonotono nga tebwetagisa na ssente naye nga gwe kwennyini osobola okukikola n'ova mu mbeera eyo ekuleetera okutya n'okweraliikirira. Seti, wadde okyatunyonnyola ebizibu ebiva mu stress nga tonabimalayo, neezo tusooke tubimalirize then tudde ku gonda. Okay. Kati tubadde twogera ku nsonga y'okugamba nti abantu bwe tubeera stressed bye tukola, tuyombesa oyomba nnyo, olusi okwebaka kugaana, olusi tutandika okunywa ku mwenge, ne tubeera nti embeera yaffe ekyukamu. Olusi oyinza okubeerawo osanga omwana agamba naye dada ali stressed. Kati weebuuza akitegeera atya? Engeri gye tweyisaamu naye ekola ki? Ekyuka. Kati bwe tuva ku ekyo, engeri gye tweyisaamu ku balala, waliwo ebintu ebitutuukako ku mubiri ate oluusi bitutwala mu ddwaliro. Like waliwo we nali mpuliriza story ne bagamba the coal miners had a bird they used to go with. Bagenda with a bird to the mine. Katinga, the bird keeps singing all the time. Oh. When it stops, they know the conditions are unfavorable. So kulike. Bogamba banabasima gold bogamba. Coal miners. Mine. Yeah. So bali bagenda sera byema bagenda. They have a bird they go with. Yes. Ebera eyonga. It is singing. When it stops, it is an alert that something is wrong. So usually it used to detect the weather and the conditions of that day. Katino mibiri jaffe iriwe jitu. It's like a dam. Like waruengeri jegukolam. It can harbor so many things. Yes. Kati wetubera stressed. Osanga anti we have the that when the time comes and the bird stops singing, then you get an alert that what we should again double one. Okay. So kati always tuita mu mbere eno nga tetujitegeera. I can't say still like you're stressed no gamba I can't. Naye buli muntu alina ekyo ekikola ki kigamba kati omubiri gugezaako containing a stress nga bwe nakugamba eri fight and flight mechanism ebeerawo. Naye bwe kibaawo cause bwe gwa katugeze nga bwe nakugambye bw'osinkana omusota ne gugenda oba ogusinkanye mu parking n'otukaano oli what? Oli fine. So the body has contained the stress. Naye bwe kiyitirira kati n'ofuna ebintu bye tuyitamu nga bibeera byeyongera otuuka ekiseera omubiri ne gukola ki? Ne gukoowa. And now that reaction, the state of worry increases. Okay. And that's when you say the bird stops. So otegeera otya? Waliwo ebintu ebibaawo. Okay. N'osanga nti owulira nti okwebaka kuganye, abamu tugeze nti ekikango kwa kingi, entiisa nyingi, owulira waliwo ekintu wano mu bulago. Owulira ng'ekintu kikutte. Waliwo ng'akagi ejinja awo mu bulago. Naye nga omira bulungi naye nga waliwo akantu akakoze ki? Oluusi osanga nti owulira our muscles, we get muscle aches, ka mubiri gutuluma. N'osanga nti omuntu omutwe gukola ki? Gumuluma. N'obeera awo nti omuntu ajja kujja agamba naye mpulira entunusi, omutima gukuba nnyo ennaku zino buli bwe neebaka.
omutima gukuba nnyo nyweda bangambe nnyo amazzi nyweda amazzi koze buli kimu sirina pressure sirina sukari kati ebyo bwe biba bibaawo that is the bad that's an alert that something is going wrong kitegeeza omubiri gulemererwa okukola ki okuhandolinga situation eyo kati eyo stage kye tuyita chronic stress obeeranga stress abaddewo naye kati ayitiridde omubiri tegukyakola ki tegukyahandolinga katawo we tugendera mu ddwaliro bobanga walinga doctor nakuzeke mabega walinga stress kati wano I think where you get the immediate stress then the long term stress kati wano nga tunagende eringa tanayitawo stress are there things byensobola okukola okumanaging abona kwa short term stress ako kati ni just for the short time ebiseera ebisinga immediate stress omubiri guhandolinga okay nga bweŋŋambye bosinkano omusota mu parking oba notuka wano nga kibadde tekibaawo and maybe nojjukira nti weerabidde ekintu ewaka naye nga kyobadde olina okujja ku mulimu boosi n'agamba bino biriwa oba ne bagamba ha wabadde olina kukola kino tokikoze kati nobeera mu kutyoko ku kiseera ebisinga omubiri ku saawa eyo gutuyambako ne gucontaininga situation naye bwe gulemererwa nobeera nga byoyitamu bikola ki kati osanga nti bwe tutuuka weŋŋambira nti everyone has a bad, they are bad singing ne gutuuka ekiseera and it can't handle so awo wetukola ki so mu immediate stress walo bye tusobola okukola naye ebiseera ebisinga tutegeera nga that we are stressed nga kya ekiseera kyakoze eki kiiseewo nga bwe nkugambye otandise okuwulira kati omutima gukuba nnyo ogamba ekirabika ndi stressed oba nkoye nnyo notandika okufuna ebintu ebikulaga nti okoze eki katwala ebintu bye tusobola okukola kye mbadde ngendako kati walo ebintu bye tusobola okukola otuyambako and we stay focused cause bw'ogeraageranya nga bwe watandise n'ogamba bulaba abantu abakulu bye bayitamu tebifaanagana abaana abato bye bakola ki bye bayitamu kuba kati nze ŋŋanze nina okukeera ŋŋende kukola ki ŋŋende ku mulimu naye yinza okutuuka ku mulimu because of stress ebibaawo nga you can't focus nobeera nga oli mukulaba omulwadde ali mukunnyonnyola byomubuuza naye nga the brain the mind is somewhere else ebirowoozo olina birala ngenda kukola ki kufuna zino sente za looni sasule okitegeera that is an stressful event kati n'omulwadde ajja tutegeera naye n'omusawo ankolako ali bulungi kyekimu nobeera mu office nga mutudde tukola naye nolaba omuntu abadde atypinga page 10 atypinzeko page meka 2 notegeera nti people are failing to focus like we tufuna ebirowoozo ebitujja ku mirimu ku mbeera zaffe za bulijjo nezituteeka ku birala so most things start being at standstill kati mu kiseera ekyo weebuuza okole ki because usually they will tell you stress omuntu akugamba you are encountered with a difficult situation weebuuza okole ki okole ki kati waliwo ebintu bye tusobola okukola and waliwo techniques ze tugenda okuyiga olwaleero ezituyambako okukola ki okwewala okwewala stress ne tubeera nga tuli focused kati nga bw'ogambye ku saawa eyo ekintu kibaddewo nkole ki ntuuse wano ngenda tandika program naye omutima gukuba nnyo kati nkole ki kubanga nga bwe ŋŋambye buli omu ayita mu stress ate stressers tetugenda kukola ki tetugenda zijjako ojja kusanga ekirese stress ye loan ewaka naye lwe wali ofuna loan wali olina ebyosuubira ogenda kukola business ogenda kukola ekintu notuuka nebitatambula bulungi kati nosanga nti
you're overwhelmed. Yeah. Hmm? Kati twebuza musawe yo tukolechi. Okay. Nga tetunava kutuka kukisele chokugama. Nto mtima gukuba nyo no tebaka na ye. Waro. Embera zafe. We are failing to focus. There is that ugamba. So, mtisele chowaru webi ntu yetu sobolo kola. Yeah. Biyo sobolo kolela maofisi yo. Biyo sobolo kolele waka. Mm-hmm. Woli. Nga tunava na kutuka mduari do. There are few techniques. Bingi na yetu jakogela koku ntonezi. Tuyambako. Yes. Kati. Waluo omubili kwa febe gukola. Kati kusawe yo tuino kola chi. Tuino guyambako. Mm-hmm. Kati tugenda kutandikira kubintu ebikwata ku mubili. Then tude kubintu ebikwata kuchi. Kubongo wa febe. Okay. Kati waluo technique. Tebaita breathing technique. Breathing technique. Yes. Okay. Abamu wajita. Psychological side. Nobela nti. Bo sanga nti otuse wano. Wela likile. Ogamba program genda jita andika nti ya nae. Banangi. Eh? Yeah. Na akola. Mbao ntia. Ova. Zine exams genda zita muntia. Yes. Na jukirabi ensomi. So we need to calm down. Mm-hmm. And get over that storm. Get over that situation. Mm-hmm. So usually tugamba nti. Tuino. Okole vintu, evinajyo wongo wafe. Kweyo situation, viteke, vichuse vilo ozo viafe. Musaweyo. Yes, yeah. Bidewala. Bidewala. Yeah. Uh-huh. Katolusi bagamanti, one of the things, echina tuyamba ko to calm down. Mm-hmm. Like, you hold your breath. And bobo sanga, omuka gufuruma, omale banga. So usually we say, the technique is, you take in two breaths, and take, breathe long, out longer. You exhale longer. Yes, okay. You exhale longer. So, kati, chiba chikuyamba to calm down. So, if you do that, usually say, at those times, are 2 times and then you exhale. At times, okay. It is hard to say you will hold your breath. Some people, it may be difficult. Some people may get problems. Depending. Kuwanga, bosa, if you prolong your breath, no sanyo, umtima guwa gufuno umsai mungi. Oh, yeah. Ati kumara guwa genda kola chi? Kubanyo. Mm-hmm. Kati, echi genda kwela likiriza. Kati, lusu tuga amanti, you take in 2 breaths. Mm-hmm. Oh. You get. So you take that moment, you slowly breathe out. And you repeat that. Yeah? Usually like 10, 15 times. It's easy done, seated in office. It's easy done, even here on set. So it kind of tries to calm you down. Mm. The same thing, bo maninga omsota bwe kukugoba. No duka to catch sera. Yes. You get? Yes. Like the body is trying to calm itself down. Mm. So here, you're also trying to calm your body down. That's one technique that you can do. There are other techniques. Ezo sobolo kola kusaweyo. No gamba to calm down yourself. Like no gamba kati usually we say. There are things we say. Mm. You look at now you ground your problem. Mm. Because you need to be aware. Buzibuchi. So no gamba ham kati. Ntusewa no. I'm panting. I'm sweating. Ne simanyi. Eh? So but I want to calm down. Oru simanyi na chichi baddeo. But mwema gamba seti ogenda kuwela ku. TV. Notuka aliku reception. Omtima lekutani kukuwa nuhulila. Yes. Iyo shaking. Yeah. Katifenga medical school tuwa itukule vivuzo. Call them vivas. Oyingila sangaba lecture nga wabili. Batude. Nebatani kukuvuza. Simu nebioku antipakuwa dolu papiloja kuloza. Yeah. Batani kati. Bobo tuse kumuli yangu. Ulo mtima kukuwa nyo. Yeah. The legs are shaking. Kati kusaweyo, there are things you say. You do the breathing technique. You take in a breathe twice in and you exhale slowly. Take time. Okay. It helps you calm down. That's good. One. Bobo linze wale kuingira ku set. Bobo bado inachokola. Notandiko kwela likirira. Deadline. Nibajani wakugamba deadline ya lero. What do I do? So you want to refocus and so that you are able to accomplish whatever you're doing. This whatever to gamble, you need to get into that problem.
not meditating. So you identify, you notice what's happening to yourself. May not be exact problem, but what is happening to myself. Then ekyo kikola otya like oyagala katugeze otuse wali n'owulira amagulu ga tremblinga kitegeera oba n'owulira nga kamunguluza. At times someone has ever told me they get like a bit of stomach upset. Others get a headache. That it is happening like a storm. So and you need to continue what you're doing. So we usually say we notice. I may not say notice in Luganda, but we notice, not a guarantee. Chino chechintu seko omtwe butanso kunuma. Amagulu gange gakulachi gashaking. Omtima gukubanyo. So you notice, no gamba, ha. Bomalo chitegera ntikato omtima gukubanyo. You name, no chogera. Usually we call it notice, name, then notice, name, and refocus. So how does it happen and how does it help us? Chitu yamba tutia. I'm sorry. So okay, to your example, right now, while we chintu chibadeo, for example, maybe ngenda kusho, baluwa maulida mabike bampade, kumu ntu maybe are so important to me. Omtima gukuba olutu luma olusi oyagana ku sometimes to throw up but at that moment ogambye kati chine chindiko nina stress right now no chino tisinga anti no chikiriza anti wechiri so ogambye no chikiriza anti wechiri okay then name it otegeza che name it like kati you may not name what has happened chiba kugambye na echiri kutuka ko otia no chogera otia no naming akatika tugeze omtima gukubanyo so omazo chitega ntikati bwebangambye nti walo chituse kumuganda wange omtima nekutandikira okuba but remember you have to come for the show kato omtima kata okolera chi you name it no gamba omtima gukola chi gukubanyo so we usually say you take time naming that thing you name otia and notice katika tugeze hiyo mtima guli mukubanyo but I'm coming for that show so I'll be in my head like for 1 minute I name mtima gukubanyo what you're trying to do cholu geza kongo okole echo oli mukugeza to divert your mind made mayi buli wochogera nti omtima gukuba made manya ati chichongera obwongo nga ho gukubye gukenda kwabika Neda. Kat, you're speaking out. Remember, ngabantu bawera mu church ni wagamba. You get ebizibu byo, then everyone starts shouting. Nebavayo ne agamba, ha, twasabye ne mvayo nga mpulidde nkoze ki? Okakanyemu. Nkakanyemu. Waliwo ebirala bye tugenda okwogerako. Nkakanyemu. Oba kati kusaawa eyo. Kubanga kusaawa eyo tolina muntu gogenda ogamba nti Dr. Seti Wuno kanjukire naye anyambeko like you get that colleague yes to talk to or you get that consolation from another person kusawe te chiriwo so tugamba nti you name and notice so when you notice omtima gukubanyo and you say it repetitively it's like humming a song so your body is going to help your brain divert from what they have told you and what is happening chikuyambe that when you do that you refocus because I was holding my paper and I was looking through maybe the presentation I'm going to do an exam but now they tell me someone who has come out say the lecturers are rough it's hard so and I'm scrolling them but because I've told you it's rough katubera otide tomanyi now nebyo badokola because echi biganya chechimu chechibao no kumuntu ali mu office akola milimo jine bamukubira ntikati omwana bamugobye kusomero chechibao nange landlord nagamba njagala rent yange lero jemba den subiro kusasula ku loku tano ushitegera botamulete nyumba nzigalawo chechibao yakugamba muganda wa rad so that storm jofuna ojita motia not to escalate no sanga nto blacking the out chitugambye you do the breathing exercise yes and you exhale slowly then you name what is happening you notice it and name it yeah like esawe no I'm trembling
So then you say, I'm trembling. You keep repetitively saying it. Then so after, yes, let's then finish that, you yes. refocus. Okay. When you refocus and you find you're still trembling, you do the cycle again. But with this technique, it requires practice. That's why I'm here. Yeah. Hey, like do much tegele. Yes. You need to practice it. Yeah. So that in chavo tuka anokushone wagamba, ha, this is what is happening. Osobolo kujukida. I'm going to do the breathing technique. I'm going to name and notice. But it will not come from heaven. Nto ogenda kola chi, ogenda chikola. Echo chichidamu chewambu zizaru wachi. Njogera ku stress. Babi nevi ntetukola chi. Tetubimanyi. Because we cholinda to black out and maybe. Vyo wado genda kola nevi kola chi. Nevi gani. Na yetu sobolo kola evi ntu evi tuyambako. Kati, wali yo technique endala. So, ngatetu nagenda ku technique endala. Yeah. Osobola wano here, wano nga dimu mkutio kunji, mkwela likiro kutagambika, ongambie nga sobolo kutekinga in two breaths. And then you exhale. And then, nene gamba nti chine chizibu chibadewo, bambi kide, oba, abaloni ba kubie, banke kubie, or something. Eh? No gamba nti banke kubie, Tugenda kwecho, tugambia. Like, oita mchokola, mubili gwe chita, mwesawe, echikutuseko. Echikutuseko. Yes. Omtima gukuba. Like that. Omulabi njagala kitegere. It needs practice, but osobola okutandika n'okyemanyiiza. Yes. Kati osobola okukolayo okugamba ebigambo ebirala byonna apart from ekikubaddeko. Like everything is going to be okay. Bukimu kigenda kuba bulungi. Yes, some people babeera n'ebigambo bye boogera. Someone has ever said, I think, twali wandoza, twali mu fellowship. Ng'omuntu n'agamba n'ebigambo bye sibijjukira. Why it's hard taking whatever. So he says for him, he's naming and noticing, or noticing and naming. He may not say, omtima gukuba, omtima gukuba, omtima gukuba. Na ya gamba. Like, ngenda kuba bulungi, ngenda kuba bulungi. The point is, you repetitively say a word. Like, you're trying to divert your mind. Okuva ku kino kikutuseeko, so that it can kanzo katwe tubela wano ngolaba omupira laba bakubye golo bichi muri musanyuli amwe kati nomulala natani ko nice rhyming from this side like your focus will change to this kat, that's the same thing but to gamba name and notice and name you're trying to change your focus no obelenti ovude ku kintu ekikoze ki ekikutuseeko yes kati n'omulabe waffe alina kitegeera nti it needs practice olina okyogerako for quite some time you practice okimanyi obeere ng'okitegedde so that ekiseera kyonna bw'owulira nti ofunyeyo storm oba okweralikira kuzuba waliwo ekibaddeho omanyi techniques z'olina okukola ki z'olina okukola oluusi abantu abamu akugamba nti nze bwe ndaba ebintu biganye badde nkola no longer focusing that again even it is like recalling stress ebizibu bya item akugamba nze kati nva ku station nentambulamu nengenda maybe nenywa ku mazzi nenkola ki nenkomawo waliwo abalala abagamba nti olina okukola ekintu and you focus to it katugeze kati ng'omuntu agenda omulaba agenda kubuuza nti nze bwe mba mu office oba ntuuse wali ngenda kulaba abalwadde oba ngenda kwogera eri abantu naye wabulayo ebbanga oba ndina project gye nkolako deadline etuuse ngenda kukola ntya nga bwe ndaba biganye because there is loss of focus so abantu betugamba nti oyinza okufuna ko ku mazzi oba ku chai jonywako and you focus on it like the word is focus on it nobera nti oso chocolate echo bwe nfuna amazzi gange okay bwe nywa I feel its taste
ningezako kulira bwe gakola ki bwe gagenda mpaka like I'm diverting my mind to this jeni mukola kati so kati waliyo technique endala nayo je tusobola okwogerako egenda okutunyonyola kunywa ku mazzi bino bye ndi mukugamba okay so usually ebintu ebintu sola bikola byona mulundi gumu waliwo tugamba nti omuntu kino kikutuuseeko you breathe in slowly you focus so we usually want to involve the entire body kuba omubiri gwonna kugwo gwo guli mu kureacting to this stressful situation atoli tugamba nti you breathe in then you exhale slowly you because we are trying to calm down the body then now you notice name and notice ekibaddewo nova kwecho olusu tugamba bwolaba nti kiyitiridde now you want to come to involve the entire body katugeze ndi mu office ntudde awo example wetugenda okutandikira okay. Tugenda kuwumulamu katono nnyo naye sofa bitogeddeko goyizeemu ki right now because omusawo agambye nti oba oli mu stressful situations osobola okutekinga those breaths naye weewa obudde nosa nosa and then you release and then at some point nofuna ku mazzi nonywako oba no obwongo n'obujja ku ekyo ekiriwo n'obuteeka ku kintu ekirala omusawo akyabinyonnyola tugenda kuba tukomawo naye tovaawo akantu kensinza okutegeera olunaku olwaleero ya omusawo nti the fact that osobola okubeera nga oyogera obugambo obukukakanya naming and noticing during that stressful situation either ogamba omusawo byabadde ayogerako no realizing nti oh amagulu gakankana amagulu gakankana amagulu gakankana you know and then n'ogamba nti oba buli kimu kigenda kuba bulungi buli kimu kigenda kuba bulungi ngenda kuba okay omutima gu yes ngenda kubeera bulungi ngenda n'obeera ng'oli ku ekyo so mulabi waffe I think musobola okubeera nga ogezaako buli lunaku in case of a stressful situation n'ogezaako no practicinga mu maaso eyo ojja kuba nga oyogera ebigambo obutono nga tolaba ate obyerabidde obwongo ne bukyerabira n'odda neekubira n'okola emirimu gyo you understand so musawo weebale ka tekinika ako kakutteyo bulungi nnyo kirungi ate abalabi baffe Stella ali wana naming so kirungi nnyo nti tutegera bino ebintu oluusi bw'oba obyogera bibanga tebikola amakulu kyobola abantu abasinga bwe bagenda for therapy nga storm is big they tend to default nga tacha kuba byamugamba biba tebikola ki naye bwe tuba tubikoze ne tubiteekako essira ne tubikola bino ebintu bikola ki bituyamba so kati tutegedde nti ku kiseera ekyo sobola you breathe in then you slowly breathe out and it will calm you down kuba kyetugezaako okuddayo ku kyetubadde tukoze ki kyetubadde tuliko awo then waliwo ekirala oluusi ekibeera okwad ku bantu kitera nnyo kyendabye nga kikolera nnyo abantu ogamba omuntu you involve the whole body utubadde tutuse I'm naming noticing I'm breathing slowly I'm trying to refocus usually we tend to also use the surrounding nobera area jokoze ki jolimu nokosa senses zonna tano stereo charge jukira okulaba okusa testing hearing bijukira msa kati usually say you stamp down bulungi and noteke ebigere byo wansi firmly oluusi ogamba abantu nti one person has told me that's awkward and you slowly move stretch your hands bring them slowly hold your knees calm down and then you start noticing what is in your surrounding nogamba nti kati kye kiriwo mu room notanika okubala ebintu ebirimu nogamba mulimu abantu bameka nobabala mu sekendi nga taano gamba mulimu abantu bataano noyogera mulimu Stella mulimu seti mulimu nogamba kye kirala mulimu ebimuli ebitabo
Then bova kwecho ngomazo okulaba you've used your sense eyes. Of your eyes yeah. At, then you also smell no unyiriza mu room eh biso jakulira perfume ya munno oba kiche ekikola ki ekigenda maso kwecho then usually say you stretch out no laba kikicho sobolo okola ki okwatako okay. And you whatever chokola you you count it and name it eh yeah, like nkute kuntebe kute kumeza kute kusimu like ebintu ngabi sato babina bova kwecho what do you feel like the taste eh yeah? So eyo technique yokosa senses afetano and you refocus it will divert you from eja kujja yeri kuchikanga bwa chokoze eki kuchoyogedde ko nga kugamenti kati mama wanga afunye obuzibu na iyo wabula yedda chika 10 to be on set kati ngenda kola ki so if you do that chikuyambako to calm down then you refocus kati no damu kuchoba dokola ki okola techniques ezo zituyambako okuddayo ku mirimu jaffe kitubaddeko yeah. Oluso inzo okugenda ku mulimu mukamao akubogolera maybe he may be stressed na inga wulira stress muitilide is yelling as a way nga reacting ak stress over because stress evudewa bakugambye okukola kino ne kino tokoze eki tobikoze maybe na yali no submitting a report ne to naba jimwa so he comes and yells at you no gamba kati is stressed kuba tonaba muwa byokola ki byo ino muwa yeah ate is coming to also stress you kuba abiyagala bunambiro eh akuwade sawe mu kat if you tremble no belanga yeno yera likide no sigala mu yo situation obatogenda akola ki obatogenda mu wacho ya situation omuntu ya ino jeja mu real yes kat no gama sigana sigala mu yes kat confusion techniques zino zendi mu kogera ko zituyamba okuva mu yembera kitegera no dayo kuchoba dokola ki choba dokola okay. Titunaba kogera kubiri ebirala katolaba mutima gukuba sebaka ebyo nabyo tulina kye tunokola ki obikolera so ezo techniques satu zona tusobola zikola omulundi gumu okay. Ne tukola ki ne tukitegera and okay. We practice yeah. Then kibanga kize kituyambako to calm down okay. Kino kijja kuyamba nti tusigalenga tukola emirimu jaffe sigale tuli focused kuchoba deko and at the end of that day we are living a productive life yeah yeah okay so we're not to ndoza tuwite mangu makusata abalabi mulabi akitegeera bulungi nnyo bobo ulira bino ebintu that means waliwo ka stress what happens when we are stressed nga wabiyogeddeko ndoza tuwite mumbwango alus ne stress evambulwadde nga wabulwadde stressinga yes so kati kicho tuchogede ku kubera nga you losing focus yes tosobola kutugeze bado uandika dagala na inga tochali tegera byo limu kuandika tandika like obadde meeting uandika notes ziganye byokogera ulinga tabitegera okay abamuntu gambye nti batani ko kubera angry express a bit of anger sungu bungi nobera nti you can't focus tugeze nti bompita wano I'm trying to tremble so wala kubera nti njogera no muntu nakola ki nakitegera so byebyo tugambye abamu ogenda kwebaka nebigana mchao si kyebaka abaloni bandi bubinze si kyebaka so kiche kikola ki kikibawo abamu okulya kugana ate walona abalala ya tegena ntali stressed but have appetite ngekoze echi kamba kati nyirira nyo chichi man nze bulwembera ne stress I gain weight I eat a lot yeah. So bibye sikora echi ogeze ndi stressed ne tuberanga tuogera utandika kati ekintu bwe kibawo you start remembering ebye mabega bye wakola chi bye waitam so bibyo kati then ebyo when kugambye there your body stopping to do what to sing not again and there is a problem. Okay. And you need to name and notice but you shall get there okay then
abantu abasinga nga bwe tugambe bagezaako okwejja ko stress kuba omubiri emubiri gwaffe mulungi guno buli ekibaawo ogwo gunoonya okuddayo nga bwe gwakoze eki bwe gwatondebwa bwe gubadde so kati ajja kujja wano ugamba bebulu bwayingira mu korida avuma buli omu ayomba yeyo people who be yelling then nga bwe tugambye bwe olaba mbadde nkugamba we Norman notice don't focus on the problem to learn alone, name the other thing. So you try to take yourself away, ochejeko, to Gambia, abamu bagala okunywa omwenge, kuba gubayambako, okwerabira bye babaddeko, sigala wezijira, bosanga abavubuka kati, tutandika okukungaana, and you trying to netukola ebintu ebitakola ki? Ebitatuzimba, kati, then ebyo byonna, then bobera stressed. It's easy to be angered and you get into an argument, a confrontation. Ebyo byonna bikola ki? Bibaawo. So ate nga bwe tugambye bw'obeera stressed osanga nti kikujja ku bantu abalala. Kumulamwa. Okay. Stress etujja kumulamwa. Etuwa ebirowoozo ebitujja ku ki? Kumulamwa. Nosanga nti ky'oba tolina okukola si kyo ky'okola ki? Ky'okola. Otandise okulowooza ku birala. So kati those are stressful events ezibaawo. Okay. Then site waliwo ndabya abantu okwejja ko stress bagamba nti asijja kubeera mu bantu abamu ne bagenda ku mwenge oba ku drugs or whatever. Naye ndaba abantu abamu babeera stress bagenda ko mu gym nateka ko music oba nakola nalongoosa naye ngumulaba ateekamu amaanyi mangi ne focus nalongoosa nasiimuula nalere ngumulaba concentrate ku kino ekintu oba nayoza engoye kuga abantu abamu engeri ezo zezo is it healthy anti onga bwe ngambye omubiri gugezaako okuddayo bwe gwakola ki gugezaako so you're trying to okwerabira and you're trying to focus on something osanga omuntu cleaning enyumba yonna oba tujja tuka ku physical exercise then kyetuyambako then so olusi tukola ebintu ebigenda kutujja ku ki omuntu ajja agamba ha kangendeko ku kisaawe nsambeko omupiira kuba stress ekoze ki eyitiridde the body is trying to reset. Okay. So that's things bye tuyitamu naye waliwo abo ate abatasobolera ddala instead ye kati n'okugenda mu bantu kimuyitiriddeko abeera waka yekka nafuluma ntya sirina na sente sirina kino so like buli omu ayisibwa mu ngeri ya njawulo but kyetwagala okumanya kiki tugenda okukola kuva mu eyo embeera netugenda wala so kati so bw'osanga nti kiyitiridde nnyo ate obibadde ng'oyita mu bintu naye tobimanyi oluusi abasinga atukatugeze bw'oba manager n'ojja ne nkugamba you're stressed ojja kukkiriza manager ayinza kuba yali stressing akitega okitege so tulabye abantu abasinga kyemanyi naye basawo banange balabye abantu abasinga n'omugamba nti you're stressed oba omubiri kukoze eki agamba nze sina kin stressinga buli kimu kikoze eki kiri bulungi ebiseera ebisinga tetusobola kutegeera nti omubiri gwaffe gukoze eki gukooye kati abantu bwe batyo be tulina otuuza n'oddayo n'otandika kunnyonnyola olwo nafuna omulwadde ku makya gamba dokita sikyebaka birowoozo nina bingi naye ekisinga okuntaawa nzukuka ku makya ng'omutwe gunuma ate mpulira nkooye like buli ku makya mbeera nkoze eki nkooye kati njagala kukola test naye mukulaba kwange nendaba tugenda kukola test zino naye nsuubira okubeera nga ziki ziri nnomu agamba nze njagala kukola test bwetu kati ng'omulimu gwaffe abasawo olina okuguiding omulwadde test kizalina okukola ki okukola test netuzikola nezikomawo nga ziri ki ziri nomu naye nga yagamba wakati ngendeko I think tina okulaba ki bwoba olabye general doctor nagamba kati oba ngenda kulaba I think
nina okulaba cardiologist kuba omutima gwange oluusi gukuba nnyo sikola ki sibitegeera okiraba so kati nemugamba sooka olindeko naye okola ki nze mukulaba okwange you're burn out and you're stressed nagamba nze sina bi stressing abaana bange bali mu ssomero basoma bulungi sina buzibu mu ki mu bufumbo bwange kati siraba ebikola ki ebin stressing sina manja so ne musaba bulungi ti tukole ki twogere session tukole twogere manya yes ngamba kati kiki kyokola na ngamba kyakola kyokola okikola otya emirimu gyogimalira ku office oba oluusi ogenda naye waka kati bwe twatuuka kweyo state natandika okujjukira nti waloru wenva ku office ng'ebintu ebimu sikoze ki sibimaze si plani nze meeting kati ebyo byebirowoozo ebibeera mu mutwego meeting yenkya egenda kubaawo oli anxiety kati naabeeraawo okwebaka nekukola ki ekugaana kati buli bw'obeera nga tewebaka tokola ki omubiri guba tegurestings okoowa ogenda zuukuka onaabe oyambale naye owulire okoze ki okoowa ate omubiri bwe gukoowa kati bwe guteeka ku bintu ebirala bw'ogenda okufunira omutwe nga gukuluma ogenda okuwulira ekifuba kizitowa like appetite taliiwo kati ebyo byonna bibaawo nga tuli stress kati nemugamba nze ndowooza bino waliwo ebikola ki ebikustressinga kati the lady was in hurry nga alina okugenda kukola ki okola ate agamba ninayo meeting saawa ssatu naye twagenda okuviiraawo naavaawo ng'akkiriza amanyi ate naŋŋamba nti bino bibaddewo for a long time. Okay. Kati kitegeeza waliyo abantu bangi wabeera eyo abali bwebakiraba ngaye takola ki takiraba ate nemugamba kati tukole ki nga bwombuuziza tukole ki so nemugamba kati tegenda kuba session ya lunaku lumu ebintu bya stress anxiety depression webivaawo byonna tosobola bitwitinga mulundi gumu omuntu n'agenda omuntu alina okuyita mu sessions anjawulo nemugamba waliwo bye tulina okwewala so nemugamba kati kino ky'olimu kigenda kuleetera obuzibu obusinga nawe okoze eki ne w'oli ojja kusanga nti kati tokyagana nagenda ku office ojja tuuka ekiseera nga you're sad most of the time nosanga nti you're getting depressed oba omuntu buli bwakukubira essimu omutima gukuba nnyo some people black out like it starts nga stress full event naye it ends into mental health issues abalabe baffe bye balina omumanya like so like osanga nti otuusa ekiseera nti you're depressed naye kyava ku ki ku by'oyitamu buli lunaku the stressful events z'oyitamu buli lunaku abamu babeera anxious people black out ne bamuleeta mu ddwaliro ng'akoze ki a blacking out ebintu ebyo bikola ki byebiteera okubaawo musawo waliwo endwadde ezimu nga tojjanjabye stress oba nga togiddukidde nekifuuka nti gwe toyagala na kwefaako toyagala kwekolako those immediate obuntu bwosobola okukola noova mu mbeera ya stress abantu abamu bagira gajjalireyo embeera ndwadde kyesobola okuvaamu mu eyo stress anti kati bw'obeera overwhelmed omubiri buli bwe gubeera overwhelmed utandika okuwikeninga nga bwe tugambye kati katugeze nga an example gye mbadde nkuwa omuntu teweebaka okoowa okulya kuganye like you're weakening your body yes. Kati ekyo kituwa like kuba omubiri gulina obulabe bungi like we even start it is easier to fall sick nofuna nezina endwadde endala ekawansi so you can easily get into the thing kati abantu abamu oyinza okusanga nti tulina these chronic diseases ezibeerawo endwadde ezibeerawo nga sukaali pressure n'ebirala kati
kino kuba omubiri guba gunafuye okay. kiyambako ate oluusi osanga stress omutima gukuba nnyo omusaayi gutambula ku speedi y'amaanyi osanga emisuwa nga oluusi bagamba gikosebwa anti abasinga bwobanga wadde nga mu famire yamwe mulimu obulwadde bwa pressure kyanguwa omuntu okukola ki okubufuna oba bwe bubaddewo osanga n'obubadde omira eddagala naye nga pressure ye ebeera waggulu so ebintu bingi bikola ki bibaawo nga bwe ngambye stress kyesinga otukolera etujja ku mulamwa netuteeka ku ki ku kirala bwobadde omira eddagala lyo ngaomira empekezo naye kati owulira kati mira zaaki bino byonna bikoze ki biganye so ojja miranga bwowulira olibu so awo webiva ojja kulaba nti Stella abadde azukuka n'akola makeup najja ku mulimu kati n'enviiri takyakola ki takyazikola takyasanirira but kiba kitutte ebbanga lingi nga n'omubiri gukoze ki gukooye kati ekyo kye tugezaako okukola ki okwewala nga bwe nkugambye mental health issues ezibeerawo stress can increase them stress osobola okuyitiramu zino embeera n'otuuka eri kyemanyi abangi babyogeddeko kuba guno omwezi gwa kwogera ku mental health issues ate stress ebeerawo wansi nga etwala buli wamu so kati byebyo ebikola ki byebibaawo kati like ng'omubiri bwe gunafuwa bingi ebisobola okukola ki okuvaamu bw'oba tolidde ogenda kufuna obuzibu you lose weight kati then obulwadde obugiraawo bwonna bujja kuvaawo oba teweebaka omubiri gukooye omutwe gutandisa okukuluma then amaaso gatandisa okukola ki like osanga nti tonywedde mazi you're dehydrated then nobeeraawo kati so bingi ebikola ki ebiva mu ekyo naye ebyo byonna nga bwe ngambye bibaawo bwe tuba nga tetwefuddeko bibaawo bwe tuba nga tetutegedde nti kitutawaanya ki stress ne tutangira bino ekirala ekyagala gamba omuntu nti ogenda kufuna stress leero ku makya then bino bibeewo nedda kitwala bbanga nga bwe nkugambye so mpadde nkyakugamba so kati bw'ofuna omuntu nga gwe nafuna nenjogera naye ate musanyu ery'amaanyi bayiro kye kyampa amaanyi bwe nzijjukira eyo sitole ngamba kanveeyo njogere ku stress kiraga nti abantu tebakola ki tebabimanyi nategeera akole ki okitegeera so abo abantu think me as a general doctor nsobola okugamba byolina okukola ki okukola ne ngamba kola kino kola kino but tutera nnyo basindika to psychotherapists oluusi abamu bosanga they have developed mental health issues obasindika psychiatrist nobeera nti abantu okoze ki obayambye naye kati ku saawa eno tuvaayo ne tugamba nti tusobola okweyamba nga tukyalinaewaka nawe Stella oyinza okulaba gwokola naye n'ogamba naye seti ndowooza oli ki waliwo ekitagenda mu maaso bulungi so kati walabye omusawo olaba obubonero bwe tukoze ki bwe tutunuulidde olaba omuntu bulijjo abadde aseka anyumya bulungi musanyufu naye akola ki akuyombesa naye n'ogamba kati first calm down oluusi n'olaba munno ng'ebintu bikoze ki atidde nnyo agamba kati aha you absconded due to boss ayagala kulaba n'olaba atidde nnyo n'omugamba naye kati calm down neka ogamba omuntu calm down tekigenda kola ki kigenda mwongera stress kigenda mwongera stress why do you want me to calm down how do you want me to calm down yes. so techniques za fazili ziba calming down then bola banti omuntu atanso okwechawa osobola omutukirira noyogera naye what's happening like, abantu abamu bajasi bagala muntu wakwogera naye abawulirize so what's happening then nokola ki so twagala tutegeere buno obubonero bwe tumala obutegeera
tutegere ntifenga abantu tusobola okweyamba nga tetunaba natuka muki omusawo kulaba omusawo tudemu tutegere nti tulina okulaba abasawo ekitegeera ku kiseera kino nga kikoze eki nga kituuse so nga tubirambulukuse bulungi tugamba bobeera nga kitabuseeko otidde nnyo ku kiseera ekyo kola kino ne kino you refocus then bova kwecho nola wakati tochebaka omutima gukuba nnyo oluso tanso okulwala then ogenda nola bachi omusawo akole ki akuyambeko oluso tugamba nti you get to people you love okay nga sister brother mama friend eh hey, friend okay walo ya gamba nti me the only thing that where I take stress is my dog at home jenja kastanji labiye kwao nembera nayo mbera chi mbera mukakamu nofuna gwewe siga like there are thing people we call accountability partner yizo gamba gwe dr seti tobera na stress mbera nayo nayo funa accountability partner tugera kuyogera neno mugamba kino kibadde ne so you speak out your mind nobera ngo koze ki yoka abantu abasinga they prefer going to a psychiatrist or counselor or okwogera naye because abantu omugamba ebintu ebiku stressing and next week no gisanga ebikongera stress no sanga nga bikongede no gamba kati kansirike kibalume neka kirumagwe but at the end of the day abantu batyo okubiyogerako atolowooza nobwe bagenda okulaba psychologist psychotherapist boogera leero njagala tutegeere nti bwe tubeera ne stressful events netuzoogerako netu either you name and count n'ogenda ew'omusawo n'obyogerako every time you mention it the effect reduces and that's a syrup we go through so ngabwe mbadde nkugamba jagala tutegeere biki bye tusobola okukola ffe ng'abantu biki anali n'obikola so techniques tuzitegedde eyo tuvuddeyo kati tutuuse ku kiseera eky'okugamba you have this chronic kind of stress atenga olaba kiyitiridde oluusi okitegeera oba tukola ki tokitegeera kati bwe bakugamba nti stress yekutawanya oba burn out fatigue biki fa abasinga abalwadde oba abantu ba bulijjo tugamba nze tewali ekisobola okukola ki okunstressinga so kyewe ngambira nti tugenda okutandikira yes katuumulemu katono tuyizeyo techniques ezo ez'okubeera nga obeera mu room oba wonna w'oli nosooka n'okaminga down n'oteeka emikono wano n'obala oba ne weetegereza ebintu ebikwetolodde n'owuliriza kwegamba oba sound oba motoka oba pikipiki oba oli mu nyumba n'owuliriza n'akantu akakuba oba kamita kira ti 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 n'okawulira like obwongo bwonna n'obuteeka ku bikwetolodde that's a technique leero gye tuyize nyingi nyo zetuyize but that of course that kinkutte nnyo mubabiro tugenda kwatuumulamu katono musawo bwe tukomawo njagala tutunulire bano abaana bali ewaka bali mu holidays young adults yaba abaana abo sometimes omuzadde oba omusomesa talaba mwana nga ali stress naye ate twagala otunnyonnyole omwana tumulabira ku ki nti ali stress era tukyandole nga tutya tovaawo tukomawo guno omwezi since twogera ku mental health tujja kukkaatiriza nti banange stress gyeri era sometimes most of the time tugiraba nti yiino ogikutteko but engeri gy'owuliramu omubiri gwe gukyuse gutya obirowoozo bibikyuse bitya focus ku mulimu ku ssomero ebuze so that you can handle that stress by doing these techniques omusawo zannyonnyodde oba n'oganulaba omusawo seti obadde okyayogera kundi ku how to overcome stress naye n'ogamba ogenda kukona ku kubaana noza tubakone ku katini since bali mu holiday bali kumpi kuddayo waka twogere ku katini then tugende ku kiddako
Ezo kiraba twogera ku baana twogera ko mu ngeri ya mirundi ebiri. Waliwo abaana bye bayitamu lwa kuba bazadde baabwe bali stressed. Oluusi abaana nabo bali ki? Bali stressed. Katwogera ku kano katuyambeko okwogera ku ekyo. Tulina nga bwe ngambye kufuna ab'enganda n'ab'emikwano ne tubeera nga twogera. Waliwo ebintu by'otalina like bitalina okubeera ku mutima nti obikwese ekigamba Stella jakola ki naye obuzibu katugeze ng'obutakkaanya maka musobola okutuula ne mukola ki ne mukyogerako gamba naye kati kituleetera obuzibu kino ne kino ne kino ne mukinogera eddagala ne mutatuuka ku kiseera eky'okulwana kiseera okubeera nga muyisanga ebigambo like which will bring a stressful environment. That's one way. Kati n'abaana baffe bano bwe bava ku ssomero abadde mu kisibo abaddeko ffe ng'abazadde tulina okwogera nabo n'ogamba omuzadde agamba omwana oyita mu mbeera ki kitegeera ku ssomero naye kati si kugamba nti kusoma osomye oti grade zikoze ekiziganyi olina okumanya abaana bayita mu mbeera ki kuba abaana abasinga babeera mu masomero nga bwe banywera omwenge bwe bakolera ebintu byonna byotakola ki byotategeera kati bwe batuuka ewaka ojja tutegeera otya ekisooka kwogera n'abaana nogamba oyita mu mbeera ki omwana agamba batuzukusa saawa 11 tugenda akwebaka saawa 6 twebakako saawa 2 oba nga wakwebaka dom captain agambye kino nekiri like tulina otegeera stress abaana ze bayita mu ki mu ssomero because nabo abaana bwe batuuka ku kiseera ne babeera nti kiyitiridde they will start getting same things ekyo kimu ekyokubiri oyinza okulaba nti omwana atuuse ewaka naye nga buno obubonero bwe twogeddeko wano bukulaga nti omwana aliki ali stressed n'olaba nti omwana anyiga mangu omwana yali musanyufu n'olaba nti omwana ayagala kubeera yekka ndowooza ffe baali bategeera nti oli stressed bwe balaba nti otandise okweyawula ku balala nobeera ng'otuula awo nobeera mu birowoozo byo awo yali indiketa eraga nti katono stress ekoze ki waliwo ekimutuulidde ekizitowa ekiri mu mutwe gwe so kati ng'awo omuzadde gy'oviirayo ng'oyagala okwogera naki n'omwana oluusi abaana babeera ne behavior nga si ya bulijjo sanga kati wagenda kati omwana avudde kampasi akomyewo ewaka anywa omwenge sigala bikweka akola ki like olina otegeera ekyo kyakola ki kyava ku ki oluusi waliwo ebintu omwana byali mukukola ki okwewala omwana teyeebaka beerawo oluusi kati ekituyambako mu biseera byakati waliko tivi ati so ojja kutuula ku tivi naye nga olaba nti kikoze ki kiyitiridde waliwo bwe tubeera mu bintu like when we call it a burnout oluusi bagamba nti you overstressed and now your body can't handle anymore people overdo tebabadde bakola ki bakola ogenda okumanyira nti ekumala tulanye oku tivi tagivaako siri wakwagala naye ebirowoozo abijje kubiri abiteeka ku kino mwana tasobola kulya ndeka obubonero bwotwogeddeko tebwawukana nnyo n'abaana naye kati kyetusobola okugamba nti mulimu gw'omuzadde okulaba nti ono omwana akoze ki atandise okukyuka n'olaba engeri gy'okola ki gy'omuyambamu because bwe tubaleka bagenda okukola ki okwonoonekera ddala kutuuka ku kiri kye nkugambye they are now developing mental health issues so tulina obayambako kati ba working parents bano nakomawo ewaka nga omwana amuleka yeebase akomawo yeebase amuleka yeebase so wasiibye n'omukozi oba ne guardian oba abeera naye during the day or the night bano bo nabo tebapaying attention tebafaayo ku aba omwana alidde lwaki tolidde appetite ki
Kati ekirala kyensobola okugamba kwe ensonga fena mu family zaffe tulina okuwaayo akatte. Exactly. Is a professor called Reverend Professor Luboga Samuel. Yagamba nti ye because ye advocate asinga kubeera with peaceful mind, peaceful work environment, kola talks nyingi about stress nebya. So naye yagamba nti ye buli watuke waka abeera 1 hour ja dedicating her to his family. That is good. Okulaba abaana babadde batya ewaka kikuyambako to divert your mind kyovuddeko. Nagamba nti again abeerako ne 1 hour jakola ki ja resting before any other thing so that kimuyambeko to overcome whatever. So ekyo kituyigiriza ki ffe ng'abazadde tulina okubeera nti bwe tutuuka ewaka tulaba abaana abaana baffe engeri gye babadde mu tokkiriza kubeera nti olesa omwana yeebase omusanze yeebase oddamu omulaba ng'akusaba fees addeyo ku ssomero tulina okuwaayo essaawa akadde ke tubeera n'abaana baffe ke tubeera n'ab'enganda zaffe kituyambeko nti your brain is diverted kwebiri ewaka kitegeeza ebibadde ku mulimu okoze ki obireseeyo. Ekirala n'abaana baffe tetulina obbalaba nti obbalaga nti tuli stressed naye oluusi stress tugimalira ku ki ku baana because there are people ate omuzadde n'addayo yells at the kid at the children bavuma lusa abakuba like that violent nature nga bwe tulabye engeri abantu gye beeyisaamu obusungu buba bungi nkati kyobola batusiima nti eno program ebaddewo nti tutegeere ebyo ebintu bwolaba ebyo ebintu bibaawo sikugamba nti abaana buli kimu kye bakoze ewaka kibi olina okutegeera nti the bird has stopped singing kwalwo kyebakulaga nti something is happening. So abaana baffe bayisibwa stress mu ngeri ya mirundi ebiri nti bo ngabo kyebayitamu oluusi bafuna consequences kuba abazadde baabwe bali stressed ate buno obubonero bwe bakola ki babuteeka eri ku baana. So kijja kubeera ku bazadde nti bafuneko obudde babeere n'abaana baabwe bategeere biki bye bakola ki bye bayitamu then nabo ng'abazadde babeere nti beetegeere balabe obubonero buno kweri weebuli ku nze bwe buba weebuli nfuna ntya obuta transferinga effects nenziisa ku ki ku baana nenziisa ku b'enganda abantu b'ensangawa b'ensanga ewaka. Then waliwo ekintu kye tugambye tugenda kwogerako so omuzadde ayambye atya omwana ono ng'alabye that stressful situation amuyambye atya nga kugamba kimususeeko omwana amuyambye atya anti nga bwe ng'ambye buli muzadde alina okubeera ng'afaayo n'atuula n'omwana we n'abeera ng'ayogera naye ategeere byakola ki byayitamu ekyo kikuyamba okumanya omwana we engeri gy'abeera ku ki kusomero si kubira musomesa n'okola ki n'omubuuza. That's one kati bw'osanga nti omwana ayisibwamu engeri bw'eti alina ekikanga bw'ekiti alina entiisa ebeera nyingi that omubiri gwe tegusobola okuhandolinga to certain level kati bw'osanga nti bwe kaba kantu katono ng'oyogera n'omwana we n'omugamba buli kimu kijja kuba bulungi kino kijja kugwako bw'ekiti ne bwe kito kitegeera then bwe kibanga olaba kiyitiridde mu maana omutwala wa mutwalira awali kansala mutwala mu ddwaliro n'omutwalira abakugu kankyogere bwentyo ate ne bamuyamba obutakola ki obutatuuka ku eri embeera embi. So ekyo kye kigenda okuyamba ate si mwana yekka n'omuntu yenna ng'olaba bikoze ki biyitiridde. N'ekirala kye tusobola okugamba waliwo abantu nti ye buli bwabeera nga kiyitiridde buli muntu alina okubeera ng'akola exercise
sikubera ano ngo today at exercise sikugenda mu gym exercise like otandika mpola mpola katwina abantu babika bibiri nti bafuna stress is the go agenda mu gym na gyming omubiri ne guterera kati ye akitegera walabe kizibu adukirawa mu gym atavayo nga ebizibu bi akati a resetting the can focus na gamba kati ngenda kola kino ne kino mfune sentence asulero one bangenda kola kino ne kino mbeo wendi neka twalo na abalala tuka mji na tunulira ebyuma akola kina ulira because buli kimu kimutami so kati omuntu bwatyo mugamba nti katugenda tandika mpola mpola because exercise is good for our body tandika okutambula kyola na kugamba nti abalala abantu abagamba nti ze bwenda obwongo stoppings I leave my station ne ntambula muko nkoma wate nga I'm feeling better. Yeah. So the same thing kat tuino chesam to tandika mpola mpola. Nobela ngo tambula ko at least to lose. Like bobo laba abazungu bakugamba baba genda for shopping a parking awala. Sala chimuyambe ko kola ki okutambula. Kati nawo bobo ja ku TV. Ati to parking awano ku mulyango. Parking am parking yeri wansi. Njatu kantu yenye msao. Otambule tokenda kuduka kutuka ku kisere chokola chi chokutuyana but kiba kikola chi kituyamba jukira stress teziva ku mulimu woka stress ziva ne waka walwe birozo byota ino kusitula okuve wako birete kuchi ku mulimu kati moye kisera ngo otambula you trying to bale wotukira no ngoterede that's true ngo mubiri go gukola chi gu resettings kati bye bintu bye tuino kola then ekirala kyensobola okwogera nti kati tunotegera nti stress jeri ate ebitu stressing atebikola ki tebigenda kugwawo kati kabwe nkugambye that tigers are many so abantu tunokutandika okwekolamu omulimu kubanga waliwo obulabe bwa stress bwe tutogeddeko tugedde kubikwata ku mulimu kumi naye kati olaba nti when people there is a lot of absenteeism. Kumirimu. Kumirimu, yes. Ntabantu abasinga tebajja kumirimu because they are overwhelmed. Ntabantu abasinga nebwaze kumirimu. Baba dakola 50% input ebera like 20%. So at the end of that day, abantu baluzinze emirimu. Echo chimu. At the end of that day, companies tezikyakola nga bwe zibadde zinokola ki. Oh, waliyo genze kuwa downtown mchukuu. Noyo gira no muntu nga inga kubogolera. Togenda kugula kuchi. Kuduke elio. Genda kuduke tala. Na ye ncha mkama wewa janga msaba sente. Tezili huu. Na ye chizile sechi. Choya gara wadachiri na. Ebei nunji na ingeri jayo giramu. Nekola chi. Nekugoba. Kati tuino okuteka kwempenda. Netusala magezi. Agayamba abantu babo echo. So. Kati wetu gambi la nti, haichisoka tuino tegera stress chechichi. Kati wawe ngambi la kati nge vitongole, companies, bichi bichi, antuwa ino kutani kukuvayo. Tukoze sewa na hawa kugwaba sawo, okubela nga bafu nechisera. Abantu, nebaja nebogera ku employees. Noja wano kene TV, no nyonyola abantu that buno uwonero. Bwebuti bwebuti, bobulabo manya waliwo chi, waliwo buzibu. Chija kuyamba NTV, okutukiriza tageti yayo, na abantu nabo okutukiriza tageti yayo. Nechira, chija kuyamba ntigwe sitero so okulaba seti no gamba, na ye waliwo chi, waliwo buzibu. So, we need to do a lot of awareness. Abantu bakitegere. Okay. Echirala, then, ate chiyamba because ruwenzi jawano kandi mpipira chaka ne sija kuwe product olwado omusujja kati genda mudwaliro kitegera naye kati bine bya stress mental health bichi bicho bitegera luvanyu naye buno bubonero botogeddeko muntu wobulaba tukirira muno omugambe nti naye waliwo obuzibu wani yetaze expert akolechi akuyambe musawo sinza abana badayo kusomero amasomero gano abasomesa bayambye batya ku baana okcreating environment nti teri stressful omwana asoma bulungi abaana tebali na bazadde baabwe ate abamu batoe from P1 to P7 baana bato so
bali eyo omuzadde taliwo ba loved one taliwo bana abasomesa bakoze batyo creating a stress free environment omanyi chokugamba anti environment is stress free because stress alone okugamba anti the body is trying to cope up with continually changing environment kati embera je tubiramu ebere kola chi echuka echuka kati mwana vude kwakale se abazadde genze kuchi kusomero muchisura ne myaka 5 mukaga okitegere so kati walwe ebintu chobola ba walwe ebintu amasomero byegakolo okulaba anti babies oba abana tebatuka kweyo level yokufuna chi stress ebintu bwebito biliwa physical education ojukira anti buli somero lyali nekisawe olina okubeera nachi nekisawe nga abaana tebagenda kubeera mu class from Monday to Monday zuku kagenda ofune break tea or rather ofune breakfast class blah, like bayina okubeera ko n'ebintu ebirala byebakola ki byebakola and I think simanyi kalichula ameriko kati naye kati mbiseera byaffe we twasomera bino ebintu byaliwo ndi waliwo ekiseera kya MDD waliwo ekiseera kya PE like waliwo ekiseera kya sports kati ebintu bwebityo then still waliwo n'okubeera n'okufuna abantu nga bajja boogera eri abaana stress management yes mukola bwe muti bino bijja kuba because as I said stressors ebintu ebituleetera stress tetusobola okukola ki obimalako because kati enkuba bwereba etonya naye mwena mulina okugenda mu winter olaba eyo embeera bwebeera bw'oba togenze mu winter bajja kukuba emiggo oluusi owandiika apology that is stress to a child in school Too much work. I'm in class for long hours. Kati nabana aba primary. I know in a prep. You know, ekiro. I was so mad. Nibusuma gira. So kati. Ne system loze so kuchuka muko. Tuyinza obutachuka kweyo. Kwa system olusi zibera onga wazi testings. Na ye system tuja adapting atutia na yo. Cheni mkugama. Ntualo ebintu bintu vya tutaino kwela vila. Nga PE. Drama. Vich ebintu ebija kuja kumana ku. Kweba kana kusoma. Nebiteka kubongo kuchirala. Okay. Sija kuyamba kawano utakola chi. Utabela stress. Akadendo za katukute. Watu katukute. Na yenga abugambo wili busato obusemba yo. Dwari odio sangibwa. Then abantu bajib bitani debine bintu. Dwari odio sangibwa. Maybe ni namba isimu. So abantu wafuna help. Ngatumalili za wakadendo za kawede. Nze. Nkolere Namongo kutwalo lye baita CK IHK yali emanyirwa nga International Hospital Kampala IHK gye nkolera osobola okunsanga eyo naye n'ekirala osobola n'ennamba yange y'essimu sinna nsobola ogiwaayo eri 07 75 19 9 76 naye nga tukube ne namba y'essimu tubuuza tukolechi ate kati tetukube namba y'essimu azifune tubeera nga consultation tulina okulaba engeri gye tuyambagana then ng'ekirala ekisembayo tulina okumanya nti stress gy'eri naye ebiseera ebisinga tuyinza obutakitegeera nti ekoze ki gy'eri nsaba bananyini masomero abasomesa nsaba bananyini bitongole organization nsaba abantu bonna gye tubeera kebe ne ku church tulina okutandika okufuna bano ba expert abakugu bangi there are many psychiatrists funa abasawo nganze tujje twogere eri abantu bakole ki bategeere so that tubeere nga tusavinga sente ze twandibadde nga tuwa abantu ate nga bali admitted naye nga basobola okubeera yali admitted n'ekirala n'abantu abalaba nti biyitiridde baddukire mu ki mu madwaliro kati nga gye nkolera abasawo abakugu psychiatrist psychologist bonna bakoze ki webali esawa yonna so kijja kuyamba fenna okubeera mu mbeera ekakamu okubeera mu mbeera etuyamba okukola emirimu gyaffe gya bulijjo ne tutukkiriza ebiruubirwa byaffe ne tubeera bulungi ekyo kye nsobola okusembayo
nacho. Kale msao, tuyanziza nyo seti Tarema otuwade those techniques ni dano utubulila about stress era tuize mbiji nyo. Questions tutasomye tuja kubanga tuzidamu kwa social media tuina manager ajwa kubanga zidamu. Ni Dr. Seta wadi namba ye msuala kumutu ukirira nofu nubu yambi. So tukuma consultation yoka gendo mulabe mwugiri. Tusingano na kwa rencha mkama bakume sigadi ndi Nante Stella. Bye bye.